Okutandikira musaza kya Dondo na Bambula omulira atannategerekeka kwavudde akutte stowa z'abasuubuzi ku kizimbe ekya Superior Complex kuri Yam Street mu kibuga kya Uganda ekikulu Kampala era ebintu byabukadde na bukadde bwa nsimbi bitokomose. Omusasi wa Sharif Lukenge yalina ebikira ku bino. Omuliro guno kigambibwa nti gutandise ku ssaawa nga nnya n'ekitundu ezaakalasa mayanzi nga gutandikidde mu sitoowa emu eterekebwamu ebyamaguzi. Abasuubuzi bagenze okulaba ekika mu bbanga olwo buli omu naggala edduuka lye n'ateekako kakokola tondeka nnyuma. Kumbe omuliro guno gwongera okusensera sitoowa z'abasuubuzi endala era ebintu byabukadde na bukadde biserekedde mu Nabambula w'omuliro ono. Abasuubuzi baddukidde ku poliisi ebayambe n'abazinya mwoto nabo abatuukidde mu budde era ne balwana okulaba ng'omuliro guno baguzikiza emmaali y'abantu emu esobole okutaasibwa. Wabula abasuubuzi balabiddwako abamu nga bakaaba amaziga nga bagamba nti ebintu byabwe ebiyidde bibadde mu masitowa babadde kye bajje balye looni ne bateeka omwo emmaali yaabwe era babadde balina essuubi nti bagenda kujjamu ensimbi ate zinaasasula looni ezo. Ne mu kiseera kino poliisi ekyalwana bwezizingirire okulaba nga omuliro guno gugwera ddala mu kizimbe kino kubanga bw'otunula waggulu omuliro oba omuka gukyava mu kizimbe kino ekyoleka nti ebimu ku byamaguzi tebinnazikira bulungi. Ku lwa 88 akatanyeze 8 y'obujjajja lwa Samayinja, nze Munnabuddu Lukenge Sharif wano ku William Street mu kibuga kigwanga ekikulu Kampala. Nga tukyali mu ssaza kya Dondo, poliisi ya Paalamenti mu butongole ekwasiza poliisi ya CPS mu Kampala abavubuka abakwatiddwa nga beekalakasiza ku Paalamenti ya Uganda nga bano babadde batwala ekiwandiiko ewa Speaker nga beemulugunya ku Bannayuganda abafiira mu nsi za Buwalabu. Wabula poliisi ya Paalamenti esanze akaseera akazibu okutwala abavubuka bano ku CPS olw'akavuyo ke bataddewo abamu ne batuuka n'okwevulunga mu ttaka nga tebaagala basirikale babakube ku kabangali. Bano ne bwe babadde nga batuusibwa ku CPS mu Kampala batabukidde abasirikale nga abamu baagala na kubuuka ku kabangali badduke ku poliisi wabula ne kibalemerera. Abavubuka bana abakedde okwekalakasiza ku Paalamenti bagamba nti baagala Paalamenti ekube ttooki mu kampuni ezitwala Bannayuganda emitala w'amayanja okukuba ekyeyo tekubanga ezimu zaafuuka nkozi za ssente nga teziddamu na kulondoola baana bano eyo gye zibasindise. Twagala abantu bafe abali mu nsi z'obuwalabu abali ababonaabona babakomyewo kampani ezibatwala bebaziwa layisinsi okubatwala ne bazideke abantu bafe ne babatwalayo tebafuna birimu bali mu detention center babonaabona tebasobola kubakomyawo. Twagala abantu bafe Abannayuganda abali mu nsi z'obuwalabu babakomyewo fe tetulina Musaza Gomba ababbi bazinze ebyalo mu district ye Gomba ne babbe ebisolo by'abatuuze ate abalala babbye waya ez'amasannyalaze. Omusasi waffe Patrick Serugo kaalukuviire ku ntono. Ababbi abatutte ebisolo by'abatuuze bazinze LC Enswanjere A mu Gombala y'Empenja era ente 3 ze babbye, ebbiri bazisalidde ku kyalo Kayenje mu Town Council ye Gombe mu district ye Butambala ate emu ng'ekyali nnyana yo bagisalidde ebbali wa luguudo kumpi n'ekyalo nnyana ku nsalo ya disitulikiti y'Egomba n'ey'e Butambala nga zonna bazireseewo tebatutte wadde akafi k'ennyama era baliseewo ebiso wamu n'ebiyiso.
abamu ku batuuze b'enswanjere Gomba abogeddeko ne CBS bagambye nti bamaze ennaku bbiri ng'ababbi b'ente babatigomya nti olw'okuba n'okwosa eggulo ababbi babbye ente ssatu ku kyalo ky'ekimu nga zaabadde za mutuuze Robert Tusuubira. Abatuuze okuli Mbalirwa Jackson, Chito George, Lwanyaga Steven n'abalala bagambye nti ababbi babafiiriza nnyo era bano basabye poliisi eteeke obukuumi mu kitundu naddala ng'erawo n'ekiro. Onakule guloba zinu wabinti wa mkulu Robert ba sente shatu ni vazituwa zama njibuwa kuma hitile necho chale roba zaa babi ilaki nivabinti ente shatu ebi zo bazisa zipulisa zono kayeji emu yo ya sewode kukwasi matako nye kuma wei waka nika tusobe zwa babi ni wafu yenswa ajire guma tusobe zwa babi batu mbavu dikade batu binti mwezi tara kubuyambi kwali ntizo ziyo sasa na bizi bashaje ziyo sasa no kuyonsa kado msaja aliyo anakuwadde ekusubira mtu tara kubuyambi ataba byabalala bo batutte waya za masanyalaze ku kyalo lubale mu Gomba le kabla sokera mu district ye Gomba nga basaze waya ensabike okuva ku bikondo bya masanyalaze munana nga kati obubbi waya za masanyalaze bulese byalo bingi mu district ye Gomba nga tebirina masanyalaze era abamu ku batuuze balumiriza nti ababbi abakandulayo waya za masanyalaze baba bakumibwa bammundu. Ssentebe wa LC ye Lubaale Kabula Soke Walusimbi John Paul asabye abakulira ebitongole bya masanyalaze nti waakiri balekeraawo okukozesanga waya za masanyalaze ensabike nti olw'okuba zisikiriza ababbi. CBS nze Patrick Serugo. Musaza Buddu ng'amasomero gazzeemu okusomesa abayizi b'ensi eno mu lusoma olw'okusatu ab'obuyinza mu ggombolola lw'Abenge mu disitulikiti eye Kalungu beeraliikirivu olw'amasomero agapaaluusizza ebisale kyokka nga gavumenti yayisa ekiragiro ekikugira amasomero okwongeza ebisale. Omusasi waffe Nsubuga Muzaffalu y'alina ebisingawo. David Segawa ono nga ye ssentebe w'eggombolola ye Lwabenge ategeezezza nti wadde amasomero gazzeemu okusomesa abayizi kyokka nti mu kiseera kino abazadde naddala eno mu masoso g'ebyalo bakaaba olwa fiizi eyeyongedde ebitagambika ate nga mu kiseera kino embeera ya bwavu. David Segawa agamba nti ekyennyamiza gavumenti yayisa ekiragiro eri amasomero obutaduumula nnyo bisale kyokka nti ekiragiro kino tekyakoze era ono agugumbudde abalambuzi b'amasomero abatafuddeeyo kulambula amasomero gano olw'omuzadde ye kitawe n'akafiiramu. Akakyokuja kuba mukusoma kw'abaana kuno okutandisa fawali ku ground okuja kuba na Uganda okuwuliranga ebyogerwa bakama baffe nga byafuukanga byakatemba oba bya nnyimba kubanga buli masomero okuddamu owulya minisita w'ebyenjigiriza agambye temwongeza amasomero school fees kibwogera naye tebwogera buli lunaku ate abasomesa abananyini masomero kyebakola ate kizibu Uganda ensi yafuuka kyaro nti amawulire gonna byagogerwa gawulirwa na mukika kya muntu yenna kati kyebogera si kyekikolebwa ekyo ekinafuyiza gavumenti abantu abangabana tebakyagiwagira ne beebuuza lwaki tebalina bawagizi kwogeranga bigambo ebiyamba omuntu omunaku n'ebyogeranga bye byandibadde ate ne batabitokeeka mu nkula nga baabu bulinza kubanga amasomero gamaze okwongeza tayimuzi tu hatugenda kukola tutya akasomera aga gavumenti kennyini gali mu kwongeza ssente mu kimpukumpuku tewali ateeka mu nkola abainspekti amasomero tebakola n'abalala abantu ab'enjawulo. So ku lwa CBS rediyo y'obujjajja Nsubuga Muzaffalu e Kalungu mu Buddu. Nga tukyali mu ssaza Buddu ab'obuyinza n'abakulembeze mu disitulikiti ey'Bukomansimbi balabudde abazadde abakyalemezza abaana baabwe mu nnimiro ne batabasindika kuddayo mu masomero okusoma mu Buddu obutuufu bagamba nti eky'omuyizi obutatandikirawo okusoma kikosa nnyo omuyizi so so omusomesa. Omusasi waffe Mubarakase Buufu Junior ali Bukomansimbi. Kino kiddiridde abakulembeze okuyitako mu masomero agamu kyokka ne basanga ng'abayizi abatandikiddewo olusoma lwa ttaamu eno ey'okusatu batono ddala ensonga eviiriddeko ekyo. Abakulembeze n'ab'obuyinza bakitadde ku nkuba efudembe ennaku zino ng'abazadde bangi bali mu kusiga nga kaakati mbu abazadde abamu bagamba mbu abaana baabwe balina kusooka kubasigirako olwo balyoke babazzeeyo ku masomero. Nakato Shakira Kalumba akiikirira Butenga Lulo agambye nti omuggalo gwa COVID-19 gwakosa nnyo ebyenjigiriza nga kakati abazadde tebalina kutta lunaku na lumu
mu kusoma kw'abaana baabwe. Tujjukire nti abaana abo baafiirwa mu budde obwali obwa COVID-19 ne bafiirwa ebintu bingi. Naye we tumuleka ewaka ajja kusanga bange baamuyiseko wiiki esooka kuba amasomero go gali serious, abasomesa batandikirawo okusomesa. So tutwala abaana ku ssomero, embeera si nnungi, naye tugende tuteese ne ba HM tulabe ng'ate abaana baffe baddirayo mu budde tugaane kubakuumira waka. Wabula era abakulembeze n'ab'obuyinza balabudde amasomero agamu nago agakozesa abayizi naddala aba pulayimale ng'abasibe, ne batwala abayizi mu nnimiro nga beesigamye mbu ku masomo ag'ebyobulimi. Olwo abayizi ne basiiba eyo nga balimira abasomesa ekintu ekikontana ne kalenda y'ebyenjigiriza, ne babasaba nti bwe bataakikomye nabo baakukwatibwako. Ku lwa CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa, Mubalaka Sebufu Junior, ndibu kwa Mansimbi. Bannaffe, amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze, tudingana ku ssaawa 8 n'amawulire amalala tova ku mukutu kya bassa.